Najjuuko Jacqueline agudde eddalu nga yaakatuuka ku kisaawe ky'Entebbe bwe pa. Najjuuko Jacqueline agudde eddalu nga yaakatonnya mu ggwanga lya Uganda okuva mu Saudi Arabia okkuba ekyeyo. Kuno si kwogera nnyo era si kusala bigambo wabula njagala okirowoozeeko. Njagala ofumiitirize nnyo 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 weebuuze nga nze wendi mu kwebuuza. Najjuuko akikoze atya okubeera e Saudi Arabia n'atagwirayo ddalu wabula n'aligwa ng'akomyewo Uganda? Era ki ekimuganye okuzontowalira mu ggwanga eyo gy'abadde akolera n'asalawo azontowalire ku kisaawe kwennyini ng'alinnye mu ggwanga lye erya Uganda ng'akomyewo? Njagala okirowoozeeko, okikubaganyeeko ebirowoozo, otandike okwebuuza, nawe okomewo otuwe ansa yo waneeno nga weeyambisa comment section, otugambe okusinziira nga ggwe w'obitegedde bwe kiti ne bwe kiti bwe kiti bwe kigenda mu maaso. Nga ye nze Sheila Adita ku page mbeerako, link eryako ya YouTube channel obutambi bwe buti tubukola nnyo nga tugezaako kubeera nga tukubaganya ebirowoozo ku biki bye tufeesinga ne biki bye tulaba mu bulamu bwaffe bwa bulijjo nga ffe abakozi abakola e Bulaaya. Embeera ya Najjuuko Jacqueline erina ekintu ky'ensomesezza nti abantu tebatuwagala, abantu baatukoowa, abantu tebaagala tukomewo waka. Mulimu abantu obwo obusaako bw'abantu abatono nga bo tebakwagala okomewo waka, era ng'olunaku lwokera ku makya n'obagamba bannange nkomawo ewaka oba obatidde diiruzi zaabwe zonna. Olunaku lw'obagamba nti nkomawo ewaka nga bo diiru yaabwe yali yaakuba nti Adita ayina okubeerayo e Saudi Arabia paka lw'alifiirayo, ate gwe n'okera ku makya n'obagamba bannange nzija olw'okuba mwagala babalinde ku bisaawe babakubira engoma babakwate obutambi baganda bange mugenda kulufiiramu. Abantu bangi nnyo batusekera naye nga tebatuwagala, bakusekera oli n'atikka amannyo Adita naye nga ye mulabewo nnamba emu, nze kitanga asiiba ng'amba tewali kiruma mu bulamu buno na kumalako mirembe nga mulabewo ng'olya naye ku ssowaani, nga mulabewo okubeera ng'osula naye mu nnyumba, nga mulabewo ng'oyina ennamba ye, nga mulabewo ng'osiiba omulaba oba sinakindi, nga mulabewo ng'oyina bw'omuyita. Ekintu ekyo kiruma nnyo. Ab'enganda abamu tebatuwetaaga naye mmwe ne mugenda nga mubeesibako. Neera ne tubagamba nti bannange si buli alinnya ennyonyi nti abantu abamwetoolodde baba bagimwagaliza. Si buli agenda e Bulaaya nti kisanyusa abantu. Ogenda genda e Bulaaya oleka abantu nga banyize, ogenda genda e Bulaaya gw'omanyozze kwekolerera kuyambako famire yo oleka abantu abamu nga bakolimidde, oli ayimirira gy'ayimidde agambe nti oyo omwana ye Bulaaya gyali tagenda kudda, oli agambe nti oyo omwana e Bulaaya gy'agenze saagala akomewo yadde n'ekikumi, oli agambe eye Bulaaya gy'agenze njagala abonaabonereyo abantu babere nga tebamwagala, abeerenga awunya ekikwa, abeerenga akunta ng'empewo, abeerenga aliko olutwe buli waali bamuboola, buli waali bakuba, buli waali bakuwanda lulusu, abantu tebakwagala, igwo gwe basenza akati. Ng'oli yayimirira buyimirizeyo n'alamiriza n'agamba nti oyo kaakati okoze Katonda akuyambye omalako, otandise nkomawo ewaka owa omulabewo kyansi. Temuwanga balabe bammwe kyansi, ekyo ekintu kibi nnyo. Omulabewo muleke yeebake, tozuukusa mulabe gw'omuleke yeebake, okole buli ky'okola in a silence toyina ky'ogenda kuba. Bw'okoma we Uganda nga tomaze kuba kalango nti odda tewali agenda kukunenya, bw'okoma we waka nga tomaze kulamiriza nti bannange munninde kino ne bwekiti togenda kubuutuka, funa abantu bonga babiri basatu be weetaaga b'omanyi nti basobola okukuuma ekyama kyo, gw'osobola okugamba ninda ku kisaawe n'akulinda, ne waba mukwano gw'omugambe nkomawo ninda agenda kujja mu agenda kujja akulinde, toyina ky'ogenda kubeera naye. Ebintu by'okudda eyo ne mutandika okuwa abalabe bammwe kyansi, ne mubalaga nti mmwe mukomyewo nga muli basanyufu ng'ate babaagajiza mubeereyo oba mukomyewo nga muli mu keesi, bye bino by'olaba nga muganda waffe ono by'alimu. Eddalu limulemye omukwatire Saudi Arabia gy'abadde ebbanga lyonna, ne limukwatira ku kisaawe kyaffe e Uganda. Kino kikuyigiriza ki? Abantu mubagende kitono, abantu baakoowa, abantu ba mitima mibi, abantu bayina omululu, n'ekikyo kisobola okukussa. Kansuubire ntegeerekese. Ye nze Sheila Adita nga bulijjo followinga, subscribinga, commentinga, endowooza yo nkulu nnyo era nga ngirinze
na kutandikira mukatambi kano kenyine kentu demo imbagala.